ekivulu twa ekyebyafaayo twakimaze ku Freedom City ebyabaddewo abantu okujja twali tubasuubira era nga twateekateeka ne poliisi yatuyiye manyi omusajja gubaita Alien Skin ne promoter Abitex fe tuliko akaliro kakati bagezaako kulaba nti bakendeeza akaliro naye buli lw'olwana n'omuntu ali waggulu obanga alwana ne Katonda kuba Katonda yaawo omuntu yamuggyako ekizikiza namuteekako ettaala tetukyetaaga tetwagala bayimbi balala kulinnyira ku balala kubanga ate eriyo abalala batagala bo balinnyirako ate bo ne balowooza nti baagala balinnyire ku balala kye kiri Kenzo kye yabadde palaso kye yadde akola akubooli bamusindikeko agwe era awo baba kumukoonako palaso yali badde wansi ne bamutwala mpaka ku bitanda kakati kye njagala omanye essaawa zino omuntu nababeera mu buyabuya ng'oli mu buyabuya okufaanana Eddy Kenzo tosobola kukkiriza Eddy Kenzo by'ayogera oba ontegedde bulungi sikutegedde taata kinnambulule bulungi saagala kwogera kigambo ekisawundinga ng'okuvuma n'obobeera mu buyabuya asemberayo ddala nga n'obova awaka tomanyi oba onaasobola okuddayo nga basobola n'okubuuza amannya go nga togamanyi ofuna bulungi nga tosobola na kwefumbira kyakulya nga teweetegeera ngo mu bufunze ng'oli muguwa ddalu nga totegeera kye njagala okugamba Eddy Kenzo propaganda wetagenda mukolera ate abantu babibuusa era tebabiwana matu nze nonadde saala na kubyogerako ng'era mukwasizza Professor Bajjo amuddemu bulungi era ekyo ekintu abantu abalimbalimba manyi bagamba obulimba bukeera nnyo naye bugenda okutuula busangayo amazima nga gateredde dda bamuyita Eddy Kenzo musujja pulezidenti wa bayimbi ntaddewo millions 5 ntaddewo 5 millions bw'oleeta obujulizi obukakasa bannayuganda nti nakubira bbalamu essimu ne tuteesa tukole akabadi millions 5 ngena ziteekawo